Ng'eggwanga ligezaako okuyita mu kaseera k'ebyenfuna akazibu okwetooloola ensi yonna mu bitundu by'eziroobwe, embeera yeeyongedde okujabagira olw'ebisale okweyongera ku bbeeyi y'ebintu ebikozesebwa mu bulamu bwa bulijjo. Bano bagamba nti emisolo egiggibwa ku bintu nga mulimu sukaali, ssabbuuni n'ebintu ebinye kukosa n'ebbeeyi y'amafuta agabitambuza okutuuka mu bitundu by'omu byalo, olwo ne kujabagira. Embeera newaliriza abamu ku bannakibiina kya NRM bitundu bino okutandikawo enkola ya ttuntu mwe bagenda okuyambako bannakibiina abateesobola bulungi mu mbeera eno. Banga ffe NRM Katonda nga bwe yatuwa omukulembeze omulungi Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni ate nga wa mutima mulungi, olaba ateeka n'emiyoga ku byalo n'ateeka ne parish modo ku byalo okulaba nti omuntu wa wansi yeggyayo. Naffe nga ffe ab'ekibiina abaagala ennyo ekibiina tukwata mu nsawo zaffe ne tutusapootinga bannaffe abali mu buzibu, era tewali muntu atukwasizaako. Naye kye tusaba gavumenti naye tukwasizeeko okulaba nti tusitula bannaffe abali mu buzibu n'okubeera n'abo abaggwamu amaanyi okuva mu NRM. Bano nga bakulembeddwamu ssentebe w'enteekateeka eno Kasozi Emmanuel alina by'ategeezezza ku nsonga eno. Naye bw'ogulawo omukutu buli ddakiika tubalira tuteesa ku NRM kati tufuna ekirowoozo tugamba nti abantu afe bazze okusobola obulungi katuyitire mu kulaba abalwadde abakosefu abakadde kati tulateekawo embeera buli mwezi tulabayo abalwadde babiri ffe kennyininnyini ffe twejjamu ssente. Abamu ku badduukiriddwa basanyukidde enteekateeka eno nga bagamba kino kiraga nti nabo bafiibwako newankubadde nga bali mu byalo. Mukama mulungi nti nakomyewo era nebaza mikwano gyange bana abaenalo bazooka onkyekengako, era nebaza olw'ebirungi bye bankoledde, bandeetedde ku byokunywa, bandeetedde ebyokulya, amatunda gaago, sabuuni n'emigaati, nebaliza ddala mikwano gyange olw'ebintu bino. Embeera y'akasente saawa zino si nyangu, naye babasobodde okunkolera ebyo bambi mbeebaza. Gavumenti yanituyambye tutandikirawo ku makolero okutandikirawo abavubuka emirimu, ekitalo ekyo omenya mateeka kugenda kweyongera. Mukama wange kituleesezza ebintu ebyo si lwakuba nti tulina nnyo, naye muganda waffe yalwala takyakola. N'olw'ensonga eyo ffe abaalimu oluyinga olutambula twekolamu omulimu ng'abawagizi b'NRM. Lugendo Chris Paul ne Nalukenge Sophie be bakusakidde eggulire lino Crab Kid TV.